Akulira kachiko kubyokulonda Simon Byabakama avude nayogere songa lwachi Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform bamublocking bamulemesa okugenda ekayunga ku lunaku olw'okubiri asobola okuba ng'anoonyeza kandidati wa NUP akalulu. Simon Byabakama avude nayogera agamba nti ekisookera ddala baali tebasobola kukkiriza Bobi Wine ne President Museveni okulabikirako ekayunga mu lunaku lwe lumu. Simon Byabakama agamba nti akavuyo kawande kagenda kubera kamanyi wakati w'abawagizi ba NUP n'abawagizi ba NRM era yesonga lwaki Bobi Wine bamulemesa okulabikirako ekayunga. Wabula n'ekirala Simon Byabakama agamba nti NRM yali yawandikira akakiiko k'ebyokulonda ne babategeeza officially nti ku lunaku olw'okubiri bagenda kubeera e Kayunga bagenda kunoonyeza kandidati wa NRM akalulu mu district ye Kayunga. Wabula agamba nti aba National Unity Platform ne Bobi Wine tebawandikirangako akakiiko k'ebyokulonda nga bageza kubategeeza nti bagenda kubeera e Kayunga era yesonga lwaki Bobi Wine bamulemesa bamublockinga okugenda e Kayunga. Oye Simon Byabakama, wabula away from that, Simon Byabakama agamba nti President Museveni ali special, omukulembeze w'eggwanga ali special. Baba avude n'akusaba nti aina program aina wagenda okubeera oyina okurespectinga omukulembeze w'eggwanga era yesonga lwaki basalawo balemese Bobi Wine. Simon Byabakama agamba nti singa Bobi Wine bamuleka n'abeera e Kayunga ku lunaku lwe lumu ne President Museveni, ba supporters ba NRM naba NUP bali bagenda kutabuka bakyankalanye ekitundu era yesonga lwaki basobola okukola ekisoboka okulaba nti balemesa Bobi Wine. Oye Simon Byabakama era ayogera esonga lwaki Bobi Wine bamulemesa bagaana okumukkiriza okugenda e Kayunga asobola okuba nga campaigningira Harriet Nakwedde akalulu ku lunaku olusembayo. Wabula olunaku olwaleero lwe lunaku olw'okuba akalulu, olunaku olwaleero lwe lunaku olw'okuba akalulu ennaku z'omwezi 16 tetumanyi kikinaabeerawo. Katusabe buli kimu kisobola okuba nga kitambula bulungi wali eri e Kayunga ku lunaku olw'okuba akalulu nga bageza kulaba nti ba replacinga ekifo kye yali ssentebe owa LC5 mu district ye Kayunga owa NUP oluvannyuma lw'okufa. Ssentebe oyo ayitibwa Muhammad Serubogo. Muhammad Serubogo yali ssentebe omulonde owe Kayunga wabula yafa mu ngeri etategerekeka era yesonga lwaki bategese by elections. Wabula eri e Kayunga ebintu tebitambula bulungi naddala abali kusaidia NUP ebintu tebibatambulira bulungi. Wabula Simon Byabakama agamba nti yesonga lwaki Bobi Wine bamulemesa. Bobi Wine teyategeeza akakiiko k'ebyokulonda nti agenda kubeera e Kayunga. Era n'ekirala Simon Byabakama agamba nti tebayinza kukkiriza Bobi Wine okubeera mu kifo kye kimu ne President Museveni. Agamba nti esobi eba y'amaanyi nnyo akavuyo kaba kagenda kubeera k'amaanyi ng'ate VIP yaliwo President yaliwo ba aba alina okubeera mu kifunga kiri safe. Away from that, RDC we Kayunga naye agamba nti Bobi Wine bamuwa obudde bamuwa time emala agende e Kayunga asobola okuba ng'akuba campaign wabula Bobi Wine teyasobola kulabikako era bewuunya Bobi Wine okuvaayo n'abagamba nti naye agenda kubeera e Kayunga ku lunaku lwe lumu ne President Museveni. Era RDC naye agamba nti yesonga lwaki Bobi Wine bamulemesa okubeera e Kayunga ku lunaku olw'okubiri bamuwa time ng'obudde bukyali Bobi Wine n'atagenda. So yesonga lwaki Bobi Wine bamulemesa okulaba nti akola campaign ku lunaku olusembayo. So embeera bweti bwekyali naye abantu be Kayunga bakyemulugunya ku ngeri ebitongole bya security gye bihandolingamu naddala ba supporters aba NUP. Bakyemulugunya bagamba nti ab'ebitongole bya kwerinda bayina side bali ku side emu. Ba supporters ba NRM tebabakwatako. Ba supporters ba NUP bebakuba emigo bebakuba tear gas. So bagamba nti Simon Byabakama aina kumanya nti atereza ekintu kya kalulu. Era Simon Byabakama avude n'akakasa bannayuganda n'abagamba nti akalulu kolwa leero ake Kayunga kagenda kubeera ka mazima n'obwenkanya mu byafaayo by'eggwanga. Simon Byabakama agamba nti mu byafaayo by'eggwanga akalulu ke Kayunga kagenda okusinga okubeera aka mazima n'obwenkanya. Oye Simon Byabakama, wabula katulinde tulabe esawa olunaku lwa leero bagenda kuba kalulu basobole kulaba nti bajuza ekifo kyoba ssentebe wa LC5 wali eri e Kayunga oluvannyuma lwe yali ssentebe okufa Muhammad Serubogo. Era competition ey'amaanyi eri wakati wa Harriet Nakwedde owa NUP ne Andrew Muonge owa NRM. Competition ey'amaanyi eri wakati waabo ababiri naye katulinde onako lwaleero njakuba nkuwa updates omanye ani akubye munne akalulu.
The Buzz yuji kwa pichari kula bantu kutusa kwa update zona. Cheno kula subscribing onyigene kukadeka notification. Osobolo kula bantu ufuna update zona one of the Buzz yuji. Kwa tuli 24/7. Tugeza kula bantu kutusa kwa esonga zonanga wezi miride mu entertainment, current events, ne sports amanya, MC Morio.